Denny's room, where untold story is revealed. Ahuwewa umwebale kubeda nga mtu gubeleda kumokotu guno gwa Beyond the Newsroom. Mzede ni kubeda nga matusaka atensonga eze njauro. Agaba zigena maso na kubeda nga zita mramu gwanga liyatu Uganda. Kakati no, amauli legeni na kumeza yange uwaneno kigo msumba Dr. Joseph Sirwadda. Onono asumatu kide watini abasajja era wano wetuli. Wenjagara fukire maso ateno kubeda nga tutandikira. Chukira anti mabega kao weeks inga bili. Alwena kuruwa kusatu ya vayona agena maso na kubeda nga atege zanti ababa agena maso no kubeda nga wanyigiriza abantu na abasabida esara yaliye nkambwe era neka video oba akatambi akavuddeko obuzivu kaka nukakule itedira njagaro gene maso na kubeda nga nkakuwa olabe butiabu agenze maso na kubeda nga asimatu kamu abazigu njagaro kusabano bumbe fubwe chikecha wakuru video soko jimpele like mnyuanye tamblide dala tukene kuyo omlala alie yo ate yandie tazo gena maso na kubeda nga video eno ajiraba kwa yagaro ukulanga nafe tukubile koko kusimza fazeo once kuscreen tuja gena maso na kubeda nga ate tukwasaganya business yo butelev nyo njini dala Dr. Joseph Sirwadda onongai musumba akulira ekanisa ya Victory Uganda ba Victory Christian Center esangibwa Mundeba eranga e director wa Dream TV Impact Radio akoteka ne radios endala ezri under Impact kakati nokwekuli Alpha Digital ya oluzungu akoteka Dream TV eranga kuoteka nuna mauli la gencha ulu from the inside sources gaga ambiwa nti yagula ne TV yali emanyikidwa obulungi nga Bukalango TV kale ateno oyo olunaku olwaleero munywanyi yabadde agenda maso n'okubeera nga atambula ate nafuna obubaka obugenze maso n'okubeera nga bumutiisatiisa kuoteka essimu ezimu kubiddwa nga bamugamba nti lwaki wavaayo n'oyogera statement eziringa zino bweziti kankukubira video eno akatundu kuyo atomanye chichi che tuogerako abantu abali corrupt bagala okutte ekiroto kyabalimi nga babalemese mwanyi emwanyi okaji bagambye nje jakolebwa bwetyo I speak to the powers that be abalimi mbaveko beta se kubanga simwa mugule mwanyi zabwe Ebuvanjuba, nebugwanjuba, ewaka wasigala we wasinga. Beyond the Newsroom, gwe mkutu ogukuletera, ekyekisinga, katiranga nafe, ngoyita ku noti musanvu musanvu emu, ana munya, atano musatu, mukaga munana, ne noti musanvu nyanya, abiri mu mukaga, ana mwemu, atano mu musanvu. Na bino bikulu, tetulanga bafere, tetulanga, basawo ba kinnansi, n'abagwa mu kkowe eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. Dr. Joseph Sirwadda yavayo na yogera kunzonga imwanyi jukira antino government yavayo nilangirira luatu misanatuku nega mantiba nansi bagenda bate kako license abalima emwanyi elabuli omu tajia kudamuku kilizuwa kubeiranga alima mwanyi inga sechinomu wabula mwino gena masu no kwe wandisa nofuna license ate no kusasula emisoro nga chitegeza anti omuntu wa wansi abadde yerimire mwanyi za inebi kolo kumi aino msiri guayike emu togenda kuda mkubira na wananyine kumwanyizo beba ino kubulira diri wazitunda diri wazinoga na di era na akatale kaliru dawa okusinzira ku Dr. Joseph Sirwadda ngo muntu yena akwati wako eri abantu kubanga abasumba abamu bino boba vile katibagala kubiogira ko lwensonga bali facilitated by the state chokanga venithoyo facilitated na ye jokira yonti bana abantu endigezi kuwa ebirabo endigezi ja teri ya agenda kusumba muntu ngenjale muruma nobu wele zobulimu abavu tebunyuma kubanga nebyuma tebinywa mazzi because it's a sent government teso nyuanga media houses amwe olwensonga nazo zisasula license nebirala ebiringa ebyo uomeme te kusasuliranga ko masanyalaze era te kusasiranga ko so endigezi banyunyunta zezigena maso nokubiranga zikosebwazi Omusumba Sirwadda Joseph wanono yasinzirira n'abasabira esala anti buli atigomya munna Uganda afe
mwatu echo lwagwa matuga abantu bano bagenze maso nokubiranga no bajayo olufanga oba esimu ne batandika okwata esimu anga bamutisa tisanga bamugamba wesonyiwe ensonga ezo nkusaba kankwe video eno Pastor Joseph Serwada ngayogera butya bwe babadde bagenda maso nokubiranga bamutisa tisa okubiranga bamujja mu bulambo enseno waliwo olwalero omuntu omwankubidde esimu nangamba nti sebo olunaku lwa Wednesday twakuwulira ngusaba bubi kunze nga nsaba bubi ntya wasabira bubi abantu bano abatandise okwogera ku mwanyi konze oli omu kubo gwe mwogezi waabwe spokesperson oli ki nangamba nti ffe tulowooza nti wali badde osaba mukisa konze nga mubba mwagala okunyigiriza abantu oba bulijjo nsensaba omukisa muleke nammwe akati eyesaala gye nasaba nginyweza bunyweza era buli anaaguguba bigambo ebyo bya Dr. Joseph Serwada bawa Mama Frida Serwada kakati mwe bannayuganda abatugoberera bw'oba olaba ensonga nga zino nga zitambula nga zigenda mu maaso nga abanene bwe batyo babatiisa tiisa ate gwe atenze gwe ani bannayuganda ekituufu kiri nti nammwe mwagala bamale bakubira kasimu nga munnayuganda emwanyi gye yali alina kotoni oba pamba takyaliwo nga buli kantu tukakola okufunamu ensimbi ne KCCA kagalako amayumba bagabanja kwoteeka emisolo gye baleega bannansi wano ne wali gavumenti yavayo neegamba nti abalimi b'emmwanyi mwenna mugenda kwewandiisa kakati nate ne bateekako nga bagamba nti okuva mu myaka ebiri emabega bw'obanga emmwanyi we wazisimba ku kibira mwana twate gwe ogenda kubeerako envumbo kubanga emmwanyi zo tezigenda kugulibwa ziba za mutindo gwa kiboggwe nnyo nnyini ddala bano nno bo bagamba nti bagendereddemu kutumbuula oboolyawo mutindo gwa bintu nga bino abasumba abamu bo badda nno mu kubavuma na kubasondesa ssente ne bagamba leeta eza Pentagon enkya ne basaba eza satellite ne basaba emitwalo gya ddoola enkya ne basaba miliyoni za ddoola naye nga beerabidde okutuuka nammwe ku nsonga eziruma bannansi eri omu ze yandyogeddeko ekiruma bannayuganda essaawa olwo y'olwaleero si kubeera nti nno tebaagala gavumenti wabula baagala obuweereza bubatuukeko ate oba eyo nabo gye basinziirira kankwe fidiyo eno owulirize butya ensonga bwe zaali zonna mu bujjuvu bwazo Dr. Joseph Serwada ate nno ku luno mukambwe muko n'okukira ennumba mu Uganda tojja kukkirizibwa kuddamu kulima mwanyi okujjako ng'oli registered farmer ekyo nakiwulidde abo baba balogo ekyokubiri buli alina omusiri gw'emmwanyi kati ate kuguwandiisa kivudde wa kivuddemu kuba nti balabye ekigambo kye bayita emmwanyi emmwanyi eri mu bikuta kiro kati egula 36 kase agula gumu 36 okutuuka ku gumu 39 kati balabye obugagga obujjira abalimi abantu abali corrupt baagala okutta ekirooto ky'abalimi nga babalemesa emmwanyi emmwanyi yokka gye bagambye nti ejja kukolebwa bw'etyo I speak to the powers that be abalimi mbaveeko beetaase kubanga simmwe mugula emmwanyi zaabwe akatale kali Bulaaya akatale kali Bweru muleke abantu beerwaneko nabo bayiye obulamu kubanga omuntu bw'aba alina akabanja oba alina ettaka lye ng'ayagala kulima mwanyi ali mu maanyi ge ali mu busobozi bwe mumuleke yeerwaneko mumuleke kumuyingirira ebirala byonna mmwe mubirina omukyala atugambye nti efriz mugiraba ejja gawanye nga bisesemye kakati ekyo kikutegeeza nti enkola etwavuwaza abantu bagimaliridde yebeeteekebwa mu nkola naye ffe tugamba bw'oba oli abantu bw'omala obbagaggawaza ne bw'ogamba nti muwe emisolo bagiwa friire ate isire muve ku mwanyi ebitooke byafa pamba yagenda taba yagenda buli kintu kyonna ekyatuwanga ssente tekikyaliwo
twalina cotton tochalina musiri gwa cotton gugamba nti cotton tumutunda jindi pamba yagenda buli kintu kigenze tubadde tusigazza mwanya ate nazo zaakazuukuka zizuukira buzuukizi kati nawuliddewo abantu abali corrupt abagamba tuteko kusaawo emisolo nti tokyasobola kulima mwanya olw'okubanga tolina license. What kind of life is this? Neda. Baganda bange ensonga ezo bw'oba oziwuliriza ekituufu kiri nti naawe owuliranga ku mutima gwo zikutteko owulirira ddala nga kakati gwe munywanyi agenda maaso n'okungoberera ku mukutu gunene ogwa BTN Media gw'oli luddawa omusumba waafaayo oba naye alowooza bibye oba alowooza kunyonyonta kubeera nga akumala bumazi ate kasimbi kubadde weetegekedde. Ono nno si y'omu ku abo abasumba bagenda maaso n'okubeera nga balwanyisa gavumenti ye era tawalana yadde President Museveni wabula ye muntu wa standing still and firm nga teyeenyeenyeza nako n'ayogera ku ensonga eruma bannayuganda. Ono nno azimbye abasumba ab'enjawulo bangi newankubadde nga kati abamu ku bo tebakyamuwuliriramu bangi ku bo nga babujingo bakiganda kw'oteeka abasumba abalala bamukisa abangi nnyo bagenze maaso n'okuzimba abasumba ab'enjawulo abavudde ku Victory mu ndeeba bajamada kikomeko zaidi azidi muwanguzi then kw'oteeka n'abalala bangi era nga Dr. Joseph Sserwadda yakulira oba yakulembera enzikiriza y'abalokole mu ggwanga lyattu Uganda oba omulungamye waayo. Abasumba abanene nga bangi besirikidde bagamba nti abanywanyi nze ebyo tebinkwatako naye kituufu endiga nayo yennyini eri eyo nga naawe owulira wandyetaaze okubeera ng'olumirirwa ensi yo kubanga ekikwata ku mulimi kiba kikutte ku buli omu kubanga buli omu alina olubuto alya abalimi bwe babeera mu mbeera embi nga ekonomi eri wansi nga banyigirizibwa kitegeeza nti ekonomi y'eggwanga lyonna egenda kukka olw'ensonga nti nno nammwe abali eyo mwena mu benefitinga ku produce bwe twogera ku produce twogera ku ebyo ebirime bi cereals ebyokulya bye mugula byonna byonna kakati omulimi bw'omukwatira ku mwanyi kitegeeza naye bw'anaakusanga mu kasoli ajja kukufunza ye abaffe lwaki amateeka gano tebagasa ku balunzi b'ente ne bagateeka ne ku mata ne bafuna layisinsi ng'okulunda ente 10 olina okubeera ne layisinsi kubanga tubalabyeko bannaabwe bangi genda esembabule genda ekiboga genda ekyankwanzi genda ehoima genda eggulu ettaka ly'abasajja b'eggulu lyonna balitutte naye nga balitwala beebo baligenze maaso n'oditeekako faamu eziri mu nte emitwalo n'emitwalo bwaki muzze nga mukwata ku mwanyi ey'omusajja omugiswa ali eri wansi mu buduuda ng'emwanyi ze ettaka ly'abumbulukuka ne lizitwalako ekitundu lwaki mukwata ku mwanyi y'omuntu ali e Masaka ng'ebijambi yabimazeewo famire ye lwaki mukwata ku mwanyi y'omuntu ali wano eno mu region iwano ali ekiboga ali Mubende ali wali eri wansi e Kasanda nga mwakwata ne musaawako yiika 5 ne mugenda maaso n'okubeera nga musimayo golodi bannansi temubatuukirizaako bye beetaaga naye ate nga mubalumya obaoliawo mwandikoze nno obaoliawo ate ebibenefitinga abantu bonna so si okubanyigiriza. Dr. Joseph Sserwadda embeera nno bw'etyo bw'ebadde ku saidi ye eyo wabula tumwongere bwongezi mu ssaala abasumba abalinga abo abavaayo ne boogera ekituufu ne balumirirwa wamu ne bannayuganda ekituufu tusaana tubasaluting era tubeebaze nammwe abayimirira n'abatulugunya oba n'abayimirira n'abanyigiriza ebyo Bayibuli si byegamba wabula muweereze Katonda nga naye ate n'abantu be muweererezaamu nabo mubayamba basobole okusomoka ebyo bye bagenda maaso n'okubeera nga bayitamu. Beyond the newsroom gwe mukutu nze Deni ate akuweereza ensonga ez'enjawulo nga zino mwebali nnyo mwebalire ddala bujeeky emwanyi ne pamba baamuteekako nnyo paaka bwe yaggwawo tuvudde ku pamba bangi bali balimi baneeno ba tobako naye yennyini yakirira wansi kaakati n'emmwanyi bazitutte waneeno bannayuganda bangi bagenda mu maaso n'okubeera nga batema emmwanyi naddala bannaluweero nga babasuubiza nti ekirime ekiriko ensimbi kyekya vanira mpaawo ne kati tekyali katale ka vanira wadde bangi abaamulima nga basaaya ensuku zaabwe ne basimba vanira ne kati akatale badaaga
kadage. So ensonga nga zino ezuma bannansi bakulembeze bafa abalungi betusinga okwagala ennyo. Muzifeeko nnyo n'okwagala eggwanga lyammwe. Kubanga bwe munaayagala eggwanga, bwe tunaayagala ffenna eggwanga omukulembeze alyagale, nange gwe bakulembera njagala ensi yange, ekitegeeza tugenda funa ensi esinga okuba ennungi ate era eyeeyagaza okubeeramu. Nze naawe ffe tufuula Uganda okubeerawo nga tetuliiwo Uganda tebaawo. Naye ate jjukira nti ife kye tuleka tukoze n'omulembe gw'abaana baffe n'abazzukulu bali kisanga ate kijjabba tulugunya nnyo oba kijjabba wa emirembe ennyo. Kati it depends ku ki kye tukoze mu kadde kaffe. Ate Bayibuli etugamba nti nno, munnange tukolenga nnyo mu myaka gyaffe egy'obuvubuka bwaffe ate tuweereze Katonda n'amaanyi gaffe gonna. Ate era n'atusuubiza nti ku nsi wano tulinawo 10 ne mu ggulu 10. As you're looking for your 100% ey'oku nsi, lowooza akate ne ku bwakabaka bwa Katonda nga totulugunyiza muntu oyo wa wansi. Akumata 10 na mpeera banywanyi. Nze Deni Mweraba. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.